Yes, mu mawulire agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga twakamala okukuwa biki ebituuse ku bayeekera ba M23 wetwogerera ate omu ku babavujjirira Paul Kagame Rutagambwa wetwogerera ng'ebintu si birungi. Kyonna ekyatuuse ku Paul Kagame Rutagambwa nakugambye waali kati ayinza n'okuba nga yejjusa kiki ekyamuyingiza mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati wuliriza mu ggwanga lya Amerika eyo mu palamenti yaabwe kyetuyinza okuyita palamenti yaabwe oba mu House of Representatives baayisizza etteeka oba baalese ebbago mulaba bills bwezireetebwa mu palamenti ya Uganda. Kakati ne mu America bayisizza ebbago lye baatumye the Stable DRC Act in bracket HR 8704 ng'ebbago lino balireetedde abantu abaalinyirira endagaano ya Washington Accords eyasayiningibwa mu ggwanga erya America. Jukira endagaano eno yasayiningibwa amawanga wakati w'eggwanga lya America n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, era ng'endagaano eno yali yakuzza mirembe mu ggwanga lya Congo. Mu ndagaano eyo endagaano twagikuwa ebyali mu ndagaano eyo ge magye galwanda okubeera nga withdrawinga oba okuba nga gaggyibwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kagame n'ategeeza nti tagenda ku withdrawinga magye ge kubanga ye eyo yagiyita defensive measure. Wuliriza bagambye nti the Stable DRC Act HR 8704 introduced in the United States of America House of Representatives on May 7th, 2026 especially targets foreign actors who violate the Washington Peace Accords, a peace agreement signed in 2025 between the Democratic Republic of Congo and Rwanda. Mu ggwanga erya America House of Representatives bayisizza oba baleese ebbago ng'ebbago lino ligenda kunyigiriza era ligenda kuwa obuyinza eggwanga lya America okulaba nga bagenda mu maaso n'okuba nga bongera okukuba sanctions n'okunyigiriza n'okuteeka akazito kwaga amawanga agagenda mu maaso n'okuba nga galinnyirira endagaano eyasayiningibwa mu ggwanga lya America. Kakati wetwogera kwaga amawanga abaasayininga endagaano baali basatu oba baali babiri. America yalinga witness yali Paul Kagame akulembera ggwanga lya Rwanda ne Felix Tshisekedi Chilombo Antoine akulembera eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kino kiba kitegeeza nti batagetinze eggwanga lya Rwanda. Teweerabira olunaku lwajjo nakuwadde amawulire nga drones ez'ekika ekyawaggulu ennyo ezigambibwa okuba nti ezimu tekinologi wa mu China, endala tekinologi yabadde wa Turkey ezaakozeseddwa eggwanga lya Democratic Republic of Congo ne likuba enfo ez'abayeekera ba M23. Kyokka nga tukimanyi bulungi nnyo nti bwe baba boogera ku abo Rwanda yeri emabigawo okufandinga okuvujjirira n'okuyambako abayeekera ba M23. Kakati kino kiba kitegeeza era nga kyongera okulambika n'okukkaatiriza nti eggwanga lya America likyagenda mu maaso n'okunyigiriza eggwanga lya Rwanda. Wuliriza gye buvuddeko eggwanga lya Rwanda lyakubwa dda sanctions era nga sanctions ezo zaava ku kubeera nti baalinyirira emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kakati wetwogerera America egamba kirabika sanctions tezaabamala, baakwata sanctions endala ne bazikuba musajja mukulu amanyiddwa nga Joseph Kabila, era Kabila naye n'abifiiramu bino. Njagala okutegeeza nti waaliwo envuuvuumo ezaafuluma nti engeri gye baagaana oba gye basanctioninga bano amagye ga Rwanda nga gavujjirira okugenda maaso n'okuba nga batirimbula oba nga basaanyawo emirembe mu ggwanga lya Congo. Envuvumo zaatambula nga ziraga nti Kagame n'amagye ga RDF baatandika okukwata obuyambi nga babuyisa mu Joseph Kabila, ate nga ne Joseph Kabila oyo yali musajja mugagga nnyo nga kizibu okumululinga out naddala mu nsonga zino, era nga kigambibwa nti yatuuka ekiseera nga yayisibwako obuyambi obwo obwagendanga mu M23. Kati America kiki kyekoze ng'oggyeeko sanctions ze yakuba Rwanda ne sanctions ze baakakuba Joseph Kabila n'eggwanga lya Democratic Republic of Congo teritudde nga bagenda maaso n'okuliwa obuyambi security wise n'ebyokulwanyisa bagenda maaso n'okuba nga basesebbula enfo z'abayeekera ba M23 abagambibwa okuba nti bayambibwako Paul Kagame. Kati wetwogerera mu palamenti yaabwe oba kyoyinza okuyita House of Representatives nkugambye baleese ebbago ng'ebbago lino lyakugenda mu maaso nakuba nga lyongera akazito n'okunyigiriza gavumenti y'eggwanga eya Rwanda. Kakati n'eminywanyi gyabwe bonna ebbago lino oba etteeka lino singa liyita ligenda kuba libakwata Joseph Kabila yakamala okukuba sanctions. Paul Kagame wenjogerera ng'ebibye si birungi n'abamuyambako nga bwe bagenda maaso n'okuvujjirira abayeekera ba M23 nga bagenda maaso n'okutirimbula abantu n'okusaanyawo emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Nkugambye Kagame wenjogerera alabika nga yejjusa ekyamuyingiza eggwanga erya Democratic Republic of Congo kubanga America tetudde ate n'amawanga amalala gakyagenda maaso n'okuba nga geegula ku ggwanga lino erya DRC. Kakati wuliriza Kagame kiki kyakoze. Waliwo era ekiwandiiko ekifulumye nga kiraga nti Paul Kagame kyakoze. Jukira gye buvuddeko twakuwa nti balina balobisiti
bebasindika mu Washington bagende basisinkana abakulembeze b'eggwanga lya Amerika kyokka nga bo we badde eno bakulaga nti bamaanyi nnyo era tebagambwako n'ebigambo by'Amerika tebibakankanya. Kyokka ate ebigambo bimala okubaawo sanctions ng'ezo basindika balobist bagende boogere n'abakulu mu Capitol Hill, boogere n'abakulu babeere nga bakendeeza ku kumyomyola kwe babadde babataddeko, wabula ku mulundi guno kirabika nga tebyakoze. Kati baalabe guli gutyo, kigambibwa nti Kagame yasindise omukulu amanyiddwa nga Colonel Nanga, era mbu Colonel Nanga ono mumumanyi bulungi nnyo omusajja oyo w'ekirevu ekyeru, oyo akulira kye bayita AFC, kubanga nakugambye M23 eyina ebiwayi bibiri. Waliwo M23 kabinja k'abalwanyi, ne wabawo AFC ye political wing yaabwe. Kakati AFC omu ku bagikulembera ye Colonel Nango oyo gw'olabaawo ow'ekirevu ekyeru, kati mbu yasindikiddwa nga bayita mu balobisiti baabwe bagende balabe abakulu mu USA mu banegotiatinge balabe butya bwe bayinza okuba nga balwana ku nsonga eno okulaba nga abasajja tebabateekako sanctions. Wabula njagala okutegeeza kirabikanga ekyagudde obutaka ekitaakoze olw'ensonga nti eggwanga lya Amerika lyo bagenze na mu palamenti yaabwe, katugambe nti palamenti wabula kye bayita House of Representatives, omusajja n'aleeta ebbago n'agamba twagala twamendinga etteeka tubeere nga obuyinza obutukkiriza okukuba sanctions ezisukka ku ezo ze twakabakuba tubeere nga obuyinza obwo tubusigaza. Kati wenjogerera bali mu kwaseesinga bbago, era nga bw'omanyi nga bw'olaba palamenti y'eggwanga lya Uganda bwe badde ng'ekikola. Kakati nabana abasajja bwe bali mu kukikola bali mu kulyaseesinga singa liyita Paulo Kagame Lutagambwa n'abamu kubayambako abayekera ba M23 akaabwe kagenda kuba kaweddemu. Kakati nga bulijjo katusooke tujjewo akalango kano nzije nkutemeretemere nkubuulire kiki ekigenda okuddako era kiki ekituuse ku Paulo Kagame Lutagambwa olw'okulumba n'okulemera n'okugaana okuwithdrawinga amajeege mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo. Onaawulira nsonga z'obufumbo, olina omwami naye ng'akutawanya, olina omukyala ng'akutawanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, w'oteeka sente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekigwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, wali ewale nnyo yita ku WhatsApp. Yes, webale kubanga okyaliko yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira naddala gw'atambula naffe ku mukutu guno atanaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga tutambula ffenna tuli mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga bwe nnakugambye nti buli ekinaava sayidi eyo tuteekwa okgenda maaso n'okubanga tukikutuusaako nkugambye eggwanga lya Amerika batudde mu House of Representatives ffe gy'oyinza okuyita palamenti ya wano bali mu kwamendi nga bali mu kuleeta tteeka nga balireeta specifically kubeera nga bongera okumyomyola n'okulaba nga bakaluubiriza obulamu obw'abasajja abagenda maaso n'okuba nga bavujjirira akabinja aka M23 abagenda maaso n'okuba nga balinnyirira endagaano eyasayiningibwa mu ggwanga erya Amerika gye baayita Washington Peace Accords. Endagaano eyo nga yali wakati w'abakulembeze ow'eggwanga erya Rwanda n'ow'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Baagiteekako omukono era n'obukwakkulizo bwagirimu nagenda maaso n'okuba nga mbukusomera bw'obanga obadde otugoberera bino obimanyi. Wakati w'omukulembeze w'eggwanga erya Amerika nga yaliwo nga witness bano abasajja tebaabibalamu magezi. Sanctions zagenda maaso n'okukubwa omulundi ogwasookera ddala amagye g'eggwanga erya Rwanda RDF era abaduumizi ab'oku ntikko bana nga bw'obalabaawo bagenda maaso n'okuba nga bateekebwako envumbo okulaba nga tebagenda maaso nakubanga baddamu okwetaaya ebyobugagga bye balina mu ggwanga erya Amerika baabibowa travel bans ezaabateekebwako wabula kigambibwa nti ezo sanctions zirina we zikoma. Waliwo sanctions ze baagala babakube nga zirina we zisobola okutuuka okwongera ogenda maaso n'okuba nga zibanyigiriza. Wabula eggwanga lya Amerika mu kukikola baba bamenye etteeka kakati nga bagamba balina we baagala okwamendinga etteeka libeere nga likikola ekyo libeere nga ligenda maaso n'okuba nga lituuka awo we baagala papatuuse babeere nga tebakyasobola yadde okwetaaya. Newankubadde ng'emirundi mingi obadde ng'owulira nti Kagame bw'abeera mu bantu be akulaga nti zino sanctions tezitutiisa era abaagala okuzitukuba bazitukube wabula ate oluvannyuma lw'okwogera ebigambo ebyo ate nga basindika balobisiti bagende maaso n'okwegayirira abasajja. Those who applied sanctions, they'll do what they want any day. You don't have to have done anything wrong. But because they are in the support of somebody who has done something wrong or is doing something wrong, they will apply it if it is based on interest.
and they don't have interest in me, how am I going to stop that? They have interest somewhere else. So there's no way I can say, okay, please forgive me, don't apply sanctions. I don't know what I can do because I don't understand the basis of their sanction. Agamba nti tamanyi kuba akimanyi balina interest somewhere era ensonga lwaki baleeta sanctions nageera bali baddembe ogenda maaso n'okukola kye baagala era n'agamba tasobola na kwetonda yadde eddakiika n'emu kubanga ebyo tebimulya era akimanyi bajja kuzireeta sanctions bajja kuzimukuba byonna bajja kubikola kubanga kye baagala olw'ensonga nti balina interests somewhere. Bigambo bya Paulo Kagame Rutagambwa byatera okwogera n'olwo ne birowoozesa abawagizi be oba n'abantu be nti omusajja tawunyikamu wabula ate oluvannyuma lwa sanctions ezo ze basooka omukuba tufuna amawulire nga batugamba Paulo Kagame reportedly sent his puppet nanga ono yayogera ali biased mukko katika nkuwa ekiwandiiko wano. Recent reports indicate a significant rift between the United States of America and the Congo River Alliance FC, the rebel coalition led by Colonel Nanga. While Nanga's group recently accused the US of failing as an imperial mediator. Kati kigambibwa okuba nti Colonel Nanga oyo gwolaba w'ekirevu ekyeru yasindika lobbyists baabwe naye nga Paulo Kagame Rutagambwa yamuyiseemu kwegamba nga yamutegeezeza butya tuba tukikola n'asindika ba lobbyists boogerezeganye ne Marco Rubio Secretary of State Marco Rubio agende maaso n'okwogerezeganya ne banne balabe nga waakiri balekera ogenda maaso n'okubanga banyigiriza abasajja. Uliriza wano nga batugamba Paulo Kagame reportedly sent Colonel Nanga to beg the United States of America to stop Felix Tshisekedi from advancing into rebel-controlled areas. Olunaku lwajjo nakuwadde amawulire nti abasajja baakubiddwa aba M23 era amagye ga Congo gakozesa drones ez'ekika ekyawaggulu ennyo ezirowoozebwa nti ggwanga lya Amerika oba n'agamu ku mawanga amalala galina interest mu ggwanga lya Congo be bali mu kuzibawa. Kati kigambibwa nti bano abali mu kuvujjirira M23 baatandise okuwulira akaliro era ebintu byatandise okuba nga bibatabukako. Kati kirowoozebwa nti Paulo Kagame Rutagambwa mu kusindika Colonel Nanga ng'ayagala boogerezeganye ne Marco Rubio Secretary of State ayogerezeganye ne munne ow'eggwanga lya Democratic Republic of Congo then Congo ereme mbu okukuba ennyo okutuuka eno mu bifo ebirimu abayeekera naye teweerabira ebifo ebirimu abayeekera ekisooka baliyo mu bumenyi bw'amateeka ekyokubiri bali ku ttaka ly'eggwanga lya DRC kakati mbu omukulu yasindika Colonel Nanga ayogere ne Marco Rubio batetenkanye butya bagenda maaso n'okukikola. Uliriza but Marco Rubio made it clear Secretary of State yakimakinga clear the USA does not negotiate with the terrorists nti eggwanga lyaffe lya America teriteesa naba terrorists. He said if they want talks they must first abandon the rebellion, become civilians and follow the Doha peace process. This must be a huge shock for them. Marco Rubio yabagamba nti bo eggwanga lya America teriteesa naba terrorists okujjako bwe muba kye mwagala mukwere ku makya muwanike musalendalinge mufuuke abantu ba bulijjo ba civilians then mutandika okuteesa tujja kulaba butya bwe tuyinza okugenda mu maaso n'okuba nga tukwataganamu nammwe era tulabe Felix Tshisekedi butya bw'ayinza okubayambayambako otherwise ebisigadde biri awo. Kakati wuliriza kigambibwa nti oluvannyuma lwa America okusanctioninga amagye ga Rwanda RDF abajjeno bana ab'oku ntikko Kagame era newankubadde nga ku butambi bw'aba ayogera akulaga nti ye talina kutya kwatidde era ategeeza nti bano abasajja abazungu mmwe mwogera bwogezi temulina kye musobola kutukola. Paulo Kagame Rutagambwa ng'ayogeza obukambo bw'ekika ekyawaggulu n'atuuka n'okulowoozesa abantu nti musajja mugumu talina yadde kyatya wabula ate n'ebbali ng'akalira akawulira. Uliriza The amount of threats we come under on a daily basis. We will do this if you don't do this. We will do that if you don't do that. You know, sometimes you feel choked by this kind of, but instead of being choked by all of that, I will be choked by just being defiant and telling you to go to hell.
yatuuka n'okubaga